pale nyowe bali ddala tulano mbakamanyi 2029 Zero Mass David na ye njagalo bakulisa ye nambole ababaddeyo olunaku lwajjo ekyokuba nti batukubiddeyo tekitegeeza nti temwavuddeyo mwavuddeyo abasajja ba Algeria batukubye omupiira gwa kisajja kikulu gwa kisajja kikulu nga tulaba emisana tuku naye nga bafuba okulaba nga buli nsobi Uganda gyekola bagibonereza na katimba gumugo kandoza gwe bakubye empagi abavubuka ne baddayo ndoza mu dressing room kochi n'abagamba aha now you are close kati ogwazeeko ne batuokeza ddala mupiira gwa kikulu gwennyini nnyini naye nina ennyingo nnya zenjagala okutunuulira ku mupiira gwa Cranes gwe twazannye eggwanga erya Algeria World Cup qualifier ennyingo esooka Vladimir Petkovic atendeka Algeria eno yabadde maachi ye yakubiri mu byafaayo si mu gwanga erya Algeria lyokka naye ne ku timu ye gwanga yonna ne mu Africa kubanga yabadde ava mu club ya Grenoble Bordeaux eri mu Bufaransa kakati oyo yatukubidde awaka munyinge eyo mulimu Algeria kuba Cranes goal 2 kwemu naye nga bavudde mabega atenga Cranes eri waka fetwa soso okuteeba abasajja ne bajja ne batuoche 2 nga tuli waffe Algeria yenu eyatukubidde waka yeyo jini giyabadde yakakubanga eri mwayo just 2 days before era Cranes yabadde yakakuba Somalia gole mukubwerere ku kisawe kyekimu Botswana jyo twabadde twakakuba mukubwerere wane nambole yagenze nerumba ko Somalia yone ejukubireyo golo 3 kwemu ebyo nabiri munyinge esooka fe Botswana gwe twasiita nyokube mukubwerere wano yagenze narumba Somalia e Mogadishu nga waisewe na kubiri zoka ne kubirayo golo zabadde 3 kwemu nga fe twachalira Somalia ku kisawe kyekimu twawangulirawo gole emu kubwerere jini eyatukuba golo 2 kwemu ewayo Mozambique yajirumbye nejukuba golo emu kubwerere nga fetu akamala okukubwa awaka Algeria kubanga bo bazanye sawa nya fetu azanye sawa emu gini gitwandi bade tuvimbya nti ha olabe tukuba golo 2 kwemu ate nerumba ne Algeria omwayo nejukuba 2 kwemu abo tubalumikako Mozambique yabalumbye waka ate jo waluo gama nti no byalumi jenkaga olunaku lwa jo Mozambique kuyakubide jini gole mukubwerere omwayo ate gole eno bagitebye mu dakika ya 9 ngabongedde mu dakika 3 kitegeeza Mozambique yabadde kumugenyi kubugenyi ngechalide munene yabadde yino okwekiririza mu paka match ngegenda kugwa ne bategula kati kino kitegeeza Algeria yokulembedde kibinja mipira na win 3 bayina golo 8 bakabate bamunya ate baina points 9 basibaganye ne Mozambique fije tutabalira mu banene kubanga fetu ebalira mu banene sebo naye Mozambique yeyina points 9 okufana nako Algeria Botswana jini ne Uganda tusibaganye ku points 6 nenga kubana abasatu abaina points 6 Uganda yesembye olwokuba ekisooka tuyina golo ntono ze tutebye tuyina golo 4 Botswana ina golo 6 tuyina golo 4 okufananako ne jini twakatebwa mu golo 4 okufananako ne jini awo tuba tugenda ko head to head ntino jini yuyu yatukuba yensonga lwaki kulukalala lwaba na baina points 6 fetu sembye mukusemba no kutebo tudiridde omusembi ye Somalia mipire na taina kabonero nakamu okujja ko yakateba yo golo 3
yeba kamote yeba goro muenda. Enone nyinge soka mkuwabu we facts. Eta saga lodelio ganti haba nerumansi mugezi. Aa, siri mugezi. Zino facts nao sobulu zi cross checking ziraba. Zinjagade zija yobuja kuziteka mu nyingo esoka. Nenga chinjagalo kubumbirira ku nyinge ene soka. Okutuke adala ku nyinge yokuna. Fe aba wagizi bomupira ababulijjo tuli mukubirira nsingo obusajja bwatubye na kina ki na ye abaddukanya omupira mugwanga bo bino byo bayino okutunuulira mu ngeri yabwe ye kikugu kubanga fete tuli bakugu bino byo bayino okutunuulira n'okwebuuza ne bafuna ne answers kati tuzaako egwange lya Mozambique nga fetu kyala ino Mozambique mbadde njikuwadde ya kachali la jini ne wangulira yo kakati fe tujolekedde ngeri wayo lwakuba tuina wakalembereza tujja kuzanya mu match owo mwaka ogujja Mozambique eno tetwazi uzumbi wano ne Botswana first shot on target yabadde omudakika ya 35 ojukira Travis Mutyaba buyagizawo nakunja abantu nakubale okuguluka okwaddiyo kusinga kubera okunafu. Ye shot jitwasose okufuna on target nga tuzanya Botswana chokanga tuli waka. Ne tufuna goal mudakike yensanvu mwesatu nga tuzanya Botswana naye nga tuli waka. Kakati Mozambique jetuddako okukyalira. Yakubye jini kubugenyi ne kuba ne Botswana kubugenyi. Eje tugenda okukyalira mu mwezi gwa March ogwo mwaka ogujja. Gini ngabwe nkonyeko yakubya Algeria awe kati femu kuzanya egwange lya Mozambique. Mozambique eno tujja kubera ne mipira ibiri awaka n'ejo nejja kubera yo eri mu mwezi ogwo mwenda nga mwemuli ne ka Somalia wa Somalia lene gendo kujja tujja kuba tujesobolera na ye mu fix cheno emipira ja fege tusembyayo ebiri jijja kuberawo mu mwezi gwa 10 ogwo mwaka ogujja nga tuchalira Botswana ne Algeria in Algeria yatukubidde wana waka je tusembayo okuchalira ebintu bino kafu ebikola nnyo na dala ku timu ezo ze titi bya okay ezikuba mupiro guzi titi bya kubanga sigaa anti kafu ye titi abasajja mupira bagukuba chechuba tesa mu port 1 timu zine ziri mu port 1 sengo chegendereza bona fixture yabwe basembyayo atali wa amanyi nnyo atenga bali waka obecho kafu ya chikuweka muchi oba mupira gwe gwa chikuweka muchi awusimanyi ne ezo zo nazo na facts FUFA naba kugube ina kubanze ndoza kikiba gwanyizo kubera mu FUFA bebasinga obukugu mu mpira bino byonna byonna ebiri mu nyinga esooka bayino bitunulira mu ngeri eyekikugu nga bubebuuza n'ebibuuzo bitswana gitwakubye nga tusiitanye egende etya gitwawangulira gole emu ku bwerere ate ne wangulira yo satu kati kino kiba kibawa okupima omupira gwaffe we guli nga temulimu kwewaayiriza kubaata omuntu bwe yeewaayiriza oyo aba wabulabe olaba yasobola okwesalako ebigambo kati waba ayogera kugwa olowooza aba asuubira kukola ki n'olwekyo zino facts zintadde mu nyinga esooka za FUFA kwesongako n'okusonga ku mupiira gwaffe ekifaananyi kye gulimu bayinza obutatubuulira ffe kuba tuli ba wansi naye bo bennyini nnyini basobola okufuna ekifaananyi ekyo ne bakitaputa ekisooka nga bebuuza lwaki kiribwe kityo ekyokubiri tuyinza kukola tutya ogenda mu maaso enyinga eyokubiri twali tutegeka okukyaza Botswana nakola programu wano ku lunaku lwokuna nensaba cranes n'omupiira okutwaliza awamu tugezeeko okukunuukiriza ekintu kukunuukiriza kitegeeza nti ekintu kyoyagala okwatako tokituuka bulungi naye osobola n'okukangabala n'ogira mukono n'ogunuula buli lwe tunaayagala okukola ebintu ebyangu tetujja kweyongerako tulina okukunuukiriza
nga mukukuno ukiriza kuno nali sisaba cranes ekube Botswana kubanga betu kuba Botswana tekuba kukunu ukiriza bwechiba munsenge kaya World Cup qualifiers Uganda eri mulubulu akusatu port 3 bwemba nkusaba kunu ukiriza njagala okunukirize port 2 ne port 1 na ye twagenze okuva mu round yeno match day 3 ne match day 4 nga tetukunukiriza wabula bana abatuli mugongo beba twanguyide ye Botswana ne Somalia abo twabakubye na ye bwe twatuuse ku Gini eri mu port 2 yatukubye bukubi bwe twatuuse kwa Algeria eri mu port 1 oye yatukubide na waka nga ate twamukulembedde najja natuvaake emabega kyemva ngezaako okuttaanya n'okukkatiriza ensonga y'okutuvaako emabega kino tujja kisanga mu nnyingo eddako nga ntuuse ku nnyingo eya playing structure cranes eina playing structure egamba gwe tuzannya munene bwe tunaamukulembera tujja kukyusa mu nsamba eyo ogezaako mu containinga naye ekyo tujja kukituukako tukyali ku nnyingo ey'okukunuukiriza ekituufu kiri nti twavudde mu match day 3 ne match day 4 nga tetukunuukiriza kubanga abali mu port 1 ne port 2 betuyina okunuukiriza naffe tubalage nti naffe tujja batukubye bukubi sonno mukukunuukiriza Uganda bw'okigisaba omuntu ayinza okugamba naye naawe lwakyo yagala twereege eri abeereze sibagambye ku Gini eri mu port 2 nti yalumbye Algeria eri mu port 1 n'egikubira omwayo ekyo tiyakikoze mu gyensanvu yakikoze ku match day 3 oba yatranulida Algeria nejja n'obuswandi awusimanyi naye bo wakiri bakunuukiriza aba port 2 bakubyeko kuwa port 1 Mozambique jenjogeddeko eri mu port 4 yakubye Gini ku bugenyi Gini ngeri mu port 2 bogenda ko mu kibinja ekitali kyaffe group A mwabaddemu Gini Bissau eri mu port 3 ngaffe Uganda bwe tuli naye bw'otunuulira ku tebo yaabwe bebaddiridde Misiri eri mu port 1 nga yekulembedde ekibinja Burkina Faso eri mu port 2 gyewandirowoozezza nti no yandibadde mu kifo ekyokubiri ate yeri mu kyakusatu Gini Bissau yavudde eno wansi mu port 3 nga Uganda gyerimu nejja kati ekajjadde mu kifo kyakubiri abo baakunuukiriza mu group B Sudani oyonno sekafa munnaffe naye bwe kituuka ku mupiira ali mu port 5 naye mu group B baina points musanvu bali mu kifo kya kubiri Senegal kulembedde ngelina mu port 1 ebasinza akabonero kamukoka DRC jiwandi gamenti amunanga abo banene bali mu port 2 bali mu fecho kubiri kati atebe bali mu kyo kusatu kitegeza Sudan yakunuukiriza kyena badde nsaba cranes neta chikola mu group C muli mu Benin naye ali mu port 3 ngaffe ununu yakulembedde ekibinja ekibinja nno kino kiri mu Nigeria ywa port 1 oyo naye nana obonero busatu bwoka South Africa owa port 2 alimu aino obubonero bunabwoka Benin eri mu port 3 nga Uganda yekulembedde ekibinja ngeina points musanvu group D Libya eri mu port 4 basibaganye ne Cameroon ku top of the table points musanvu Uganda esinga Libya omupiira kuba tuli mu port 3 iyo eri mu port 4 ebyo byakulabirako tebinfuula mugezi kubanga zino facts nawe subulu gena noze ebikulirako kubanga ofunya akaganya enyinge yokubiri yeyo etambulira mukukunuukiriza tetwakunuukiriza omuntu yenna ayagala okukulaakulana kakibeere mu bulamu buno obwa bulijjo bw'obanga oyagala kukola byangu byokka
kiwa chizibu okuva kuleve mo genda kuleve ndala obulamu obukula akula nabo beramu okwepika ne westula mu ngeri y'enjawulo naye cranes bw'otunuulira ku ntsengeka y'omupiira ku Africa betwakubye bebo betuyina okuba tetwakunuukiriza tetwayagadde kola ku byanjawulo eyo nno nnyingo ya kubiri ennyingo ey'okusatu ye ya playing structure tuyina kweyisa tutya di nga tuzanyani wano nno mba nsonga buterevu ku mulimu gwa coach kubanga ye ayina okukola mulimu ogwo ate playing structure eno teyina kubeera static eyina okukyuka okusinziira ku mbeera katujje tugguse ennyingo eyo tuzeeyo ku nnyingo yaffe ey'okusatu ey'ebyo ebyavudde mu mupiira gwa cranes ono tubadde tuyingiddeko mu kisaawe nga twebuuza playing structure ya cranes eri ki mu biseera ebyenjawulo kubanga tuyinza okubeera ne playing structure in general eyebeera filozofe ya y'omupiira oba club y'omupiira oba tiimu y'omupiira yonna n'omanya nti kooki oyo kwomulabako ti oyo ye omusuubidde 4-3-3 oba 4-4-2 naye omuzannyo gw'omupiira gubeera n'ebibuuzo ebyenjawulo bye gubuuza mu space ya seconds 10-15 weyinza okubaawo ekikyuse ng'omutendesa asobola okukola signal ne mubaako kye mukyusa nasomako ko ku interview ya Mike Essien nga atendekebwa Jose Mourinho. Jose Mourinho oli yasooka owa 2-4 ng'agamba nti Mourinho yamenyaamenyanga mu match okusinziira ku budde nga kisinziira ku buzito bwa opponent ne ku kisaawe kwe muli bwe mubeera awaka nga Chelsea yekyaza ku Stamford Bridge omupiira ne guyingira eddakiika 15 nga temunnateeba omutendesa ababuulira engeri gye mulina okweyisaamu oba nga opponent abateebyeyo oba nga mwe muteebyeyo n'amenyamu eddakiika 15 eziddako n'eddakiika 15 eziddako jjukira awo muba muyingira dressing room naddamu n'amenyaamenya second half kaakati wano twabadde tuzannya omunene gwe twabadde tumanyi nti ali wounded yabadde yakakuba just two days back ng'alina wawe omutendesi mujja abaasomyeko ku mawulire agafulumira mu ggwanga lya Algeria mwasobodde okulaba ebigambo ebisongovu ebyabadde eri omutendesi omujja Petkovic kaakati awo omutendesi ebyo bo bitegeddeko oba oyina okubiyingiza mu bazanyi theoretically ne mu bikolwa bwe kiba kyetaagisa remote control oba controlling okusinziira ku mbeera kuba gwe mukugu ekyo nakyo oba osobola okikola kati Uganda yalaze obuvumu tuwadde twali tuzanya opponent abadde atuyikiriza atenga munene atenga ali wounded ali kesungulie twamukubye goal mu dakika 11 ezisooka awo ensamba yaffe yandibadde reflectingira kiki kye tuwa Algeria kiki tusuubira mu Algeria tuleetera kubanga mu mbeera yonna tusobola okuwangula Algeria naye tekitegeeza nti nno mpira gwaffe gwenkana Algeria salabyewo nsamba ngenderere eraga nti nno musajja tumusosonkereza tumukubye entiisa kaakati bwe baagize ne batukuba goole ey'ekyenkanyi mu mupiira eyo nayo kuba kusosonkereza ogenda kweyisa otya nga bakukubye ukolayiza ng'oli waka awo ensamba eyatwekisize weyina okuyingiriramu kubanga twekisize ono yandibadde aliwo okuviira ddala nga tukulembedde goole emu ku bwereere kubanga twandibadde tetukyetaaga kugenda all out kubanga already twali tulina goal awo twadde twekisize awo watandikira omusajja tumala omukaliga bwe tufunawo akaaganya awo tumukose so si kusigala nga abalumba ng'abatannaba kuteebayo kuba gy'okoma okulumba gy'okoma okuleka emyaganya gy'ovudde opponent omunene nga Algeria aba akulaba ekyo tetwakikoze omusajja n'atukubayikolayiza mu kutukubayikolayiza twasigadde nga tweyisa mu mbeera egamba nti omusajja tumusobola engeri gye twasoose okumuteeba tusobola omukuba ey'okubiri eyo nayo yabadde ensobi era okukkakkana omusajja mwe yavudde najja n'atukuba goolo
ya counter attack. Counter attack eno yemu Algeria yali yakajitu kuba bwetwaji chalize Cameroon mu Afcon yene yetulemye yakagwa yomu ye nyini nyini basambi bebachuse kubanga era lyabadde kona and we overcommitted fena fena ne tugende eri mukuteba kona songa mumbera eyatu ekisize singa tubera ne playing structure yo egendera kumbera omupira mugutuse twanditadde yabo bokabe tusubira kutuyamba mukona alikuba nalimaliriza obakala abalimaliriza nabo ababa balinzo omupira oguba guwanda gadao olwo ne tutegeka abazanyi bafenga bana ne bayimirira strategically ogamba nti singe kona lino linatulema bani abagenda okututaasa kubanga Algeria mukutuku ba goal number 2 byatuwangula goal 2 kwemu mu Afcon yone yakagwe yatulemye Tanzania netu yitako batu kuba goal yemu era lyali kona and we overcommitted finane tugenda okuteba kubanga bobera nabazanyibo osubula okumanya agenda kuyamba mukono bata kuyambe kati omuzanyinga Isaac Muleme kusaiziye musajja mumpi okujja konga yagenzo kube kona awukali ngatwa amazo kusengeja ntuganti ah saje ya singo kuba makono yagakuba nebo abanga si yakube kona abali ruddawa oyo abayi nakudda ku center line kutaiza singa guba gugu biremeredde kubanga omulenzi Kenneth Semakula control yaganye buganyi it happens mu football yagezezako kusiba mpira with the tip of his boot ompira na timinga bubi ne kubouncinga akasajja nga kaamulabye dda erecho kiddayo mu mbeere eri eya oba tugambe ruba rusewa Uganda eina abasambi abo baluba rusewa nti singa wabera opportunity abo bone bwabanga ali mu kifumo mu mutamu wadde agenda kujja abere ko kyayamba timu kakati kali akasajja ko kabadde kaluba rusewa bwe kalabyenga Semakula tasibye nikagamba ho baba no kakati mukugamba baba no bona bona abasajja basanu sine batulumba ebyasa baso sino tufubutulanga bali basatu boka tebereza nga tuyina yabasambi ba crane zibana abantu gobye babadde basatu abasajja bafutuka ebyasa si ye goal number 2 nikagwamu munyingene yokusatu mbadde ngezaako okumenya amenya mu goal namweze mwalabye naye nga kiddayo mu kintu abawalabu kibatukubirako emyaka gyonnanze lwe mbadde ndaba mpira gwa Uganda babeera 11 ku 11 nga Uganda naye babadde abawalabu kabere mu Tunisia kabere mu Misiri babadde batukuba mungeri ya playing structure ngabo batuteeka mu mbeera eyakatu ate tetwegazanya nnyo kusamba nga opponent akuli ku lusegere kino kiddayo mu bintu byentera okwogerako wano naddala ku mpira gw'abazungu nti waliwo maachi gye bakuba nga tebakubirwa bukodyo bwakwo olwo naye nga bakubye olw'ensonga ya myaka 10 egiyise kati guno mpira gwe batukubye gujja kutubuuza ebibuuzo bingi nnyo ku bakochi betulina abakwata ku basambi bano individually je abasambi bano je bakulira okuvira dala mu academy youth football bwabanga wali that is twebuze ne curriculum abana je basomesebwa eyo kubanga bino byonna byajidde mu dakika 9 byonanga birabika ngolaba ezimu sinansobi wabula buzibu bwa myaka nga 10 egiyise kakati mbadde mbamenyera mu goal eyokubiri goal eyokubiri nga sina iba kuogera kwesoka kubanga eyokubiri teyandize singa twabadde tukyusize neyisa nga batukubye equalizer teyandize singa twabadde tukyusize neyisa nga tuteebye goal mu dakika ye 11 ya Travis Mutyaba kati obusajja mu goal number 2 we overcommitted fenanga tugezaako okulaga nti no Algeria tujisobola nolecho fena tugenze mukona ngabwe twakola mu Afcon yole yagwe yatulemye Algeria ngetukuba goal number 2 era fena bwe twakola fena ne tugwera mu ntabwe ya opponent omupira kegwawandagala bwe guti akasajja eyo goal njijukirange yabadde olero kumacha akasajja kaatu kwate ebyasa
Muto wange mulangira Azizi Kayondo nagezaako kafata n'akafubutula n'akalemerako nga tewaliwo n'akwatira ku Kayondo gamba nti waayika naye kantaayize eno. Akasajja kayita eri mu namba musanvu Azizi n'akasuka enjegere kasita yakasuka enjegere akasajja kaarolinga bulolinzi ne kaddamu ne kasituka Azizi teyavaawo nga tewaliwo ayamba Azizi. Ne kagenda katusaze omupiira Mahirez omu ku basambi b'emmanyinga abagayaavu oba abanafu. Kolo lwe nalaba nti simu gayavu kubanga boba akizula nti omuntu waffe wano tumukutte kaunta abanga yono ye waffe. Mahirezi yadduka okuva mu boxi yaabwe ngadduka 10 top speed paka munta bwe yaffe agenda okutuuka munta bwe yaffe nga pasa ajisangawo. Mahirezi ate tumumanyi yakona ko tache mungaza wali mukasalaba akasajja nga katutapinga goal number 2 kakati na wano twagenze orobu tateka. First of all, we overcommitted abazanyi bangi nyobe twaweleza nga tilinga abalaga nti no ekona lino tulina okuliteba eba chateka ne tutateka otu ekisizo oli agamba nti no singa lina agana kubanga only few months back baba deba akatukuba golo yemu nga opponent yomu Algeria kitegeza tetwaize yate no ne betwandize bazanyi bameka abali mu match eyo betwalese mweno. Echo nacho kiddayo mu nteekateeka ya fetano va yabazanyi baffe eri ku speed ya kizungirizi eno machi je tuoyugerako sigama nti yaliwo eri mu 85 tyabazanyi munna yiguni na kadi na ye bazanyi yimu abadde mwani kuba ne gundi ne watenga te yalimu yalimu golo kigamba ogendo kulabanga abazanyi betwandigambye nti nomu yandikubye munnaka amati why ojukira betu wage na mukona luli akasajje ne katukwatani tebatuddamu ani yandibadde yebuuza kwani abasinga bonna babadde bapya era ukakano busajja butukute counter na tusoko kubalako bwasoso kubera 2 against 4 nga Uganda tulibana ekyo kidayo mu playing structure yaffe abasajja babanga batukute batubalagaza batyo ani ayina okuyimirira wanga akola wochi ebiyo nabibuuzo biri technical mutendesi ayina okubiddamu kakati twatuuse ekiseera ne tusigalanga tuli basatu ku basatu simanyi mujukire mbeere eyo kakati muleme yabadde adduka bulungi ng'ayina akasajja kaggalidde eno ku saidi ya namba musanvu ng'akaggaliddeyo yagenze okulaba ng'abamu kubatuyambako ekisooka okufubutula akasajja akaba tewaliwo yataddewo obujulizi bwankuku nalabulaga nti alemesa akasajja akalina omupiira ogenda kubanga eyandisoose okutuyamba yandibadde Halidi Waliwa ye yatalantuse n'agwa oba kiki saategedde kati bwe yatalantuse n'agwa akasajja ne kavuga omupiira nga kali kokka kakati musajja watu muleme ne ntuuka okumusaasira kano ke yabadde adduka nako eno ku musanvu yawalirizibwa okukaleka kagamba yate mama kalika n'amala kusiga za watenga musajja watu n'akemebwa ogenda okutaka no ke yabadde ayina agenda okwanganga kali akabadde kayina omupiira nga keso genta bwe yayisinganyiza na pasi kati mu kuyisinganya ne pasi eno ke yabadde afase okuviira ddala mu hafu yaako kenyininyini ke bawadde ekyo kiddeyo mu statement gye nasoose nayo nti abasajja batukubye omupiira gwa kisajja kikulu akasajja bwe bakawadde omupiira nakote kaate ebye nkasoose kutukanga kubanga ate eri mu Afcon qualifier golo gye batukuba gye njogeddeko efaana neno wakiriwo bayangu yaawo Mahirezi bamuwa yakona tachi emu negoya wa yamaliriza na tachi emu kano kagambye nga kalinawo obudde ne katukanga ni watenga n'amala okubivaamu ne kalyoka katukuba akatimba kakati equalizer equalizer yabadde era nayo yavudde ku playing structure ne poor decision making eri some individuals kati Halidi Waliwa again era yalabise ne mugo number 1 akasajja kaamujeeko nga kali eri ku corner flag kakati Halidi Waliwa wherever you go whatever you do tokirizanga musajja kuleka ku corner flag ngoli central defender fazali fawo fazali okasuka enjegere ne tu defendinga e corner kubanga being a central defender kitegeeza oina kubera mimwa ja golo mu maso ga goalkeeper wo na yeraba bakujira ko mu corner flag
Chitegeza nti ensamba y'abasajja yakuyigukurude ne kusikiriza okugenda mu premier position mwoyina okubeera. Kati tusuubira nti eri agenda okuyamba omusajja oyo yina kumusigaza nebeera fawo oba noyisa ne tudefendinga throw in oba nokasuka enjegere ne tudefending ekona. Naye bw'omuleka bw'otyo n'akuyitako nga bwe yakuyiseeko. Kati nno wano wabaddewo combination of factors. Halidi waliwa bwe bamujeeko tetwabadde na backup. Nti nno oli kakati ke bamujeeko nti agundi naye kakati azze. Kyokka nga basajja bali deep mu hafu yaffe. Weebuuza abalala ku bannaffe babadde ludda wa. Ekyo kiddayo ku question mark ku playing structure. Singa teammate bamujjako ani amuwa backup. Halidi bwe bamujeeko tewabadde omuntu mulala yenna. Akasajja ne kaleeta cross. Crossing si nnungi nnyo. Neja neyitawo. Kati bwe yayiseewo maato kino nakyo tulina okukimugamba kuba abalenzi bano bato ate bapya ku big stage weti. Maato bw'obanga okomyewo mu area ya Isaac Muleme nga namba 3 eyo area oba zone ebeera ya defending omuntu yenna jjawo oba tekyeyisanga midfielder oba tekyeyisanga striker oba tekyeyisanga attacker oina kweyisanga defender kubanga zone muwaze ya kuzibira. Naye maato engeri gye yeyisizaamu yabaddenga ya attacker kubanga omupiira mu kifo ky'ogukiryalinga yavuze naye ati yavuze muwanvu mu kuvuga omuwanvu akasajja omupiira nekagubba nekaguzaayo wali mu sente awo nekiddayo mu positioning ne zones abasambi mu babadde ne bibabadde bakoleramu oba bibabadde abatuufu kubanga akasajja bwe kaafunye omupiira kaguzizaayo mu ntabwe yaffe nga tewali wakataataganya buli nga buli afuna omupiira owa white aguwe owa white. Kyokka nga in numbers twabadde tuli bangi okusinga aba Algeria mu ntabwe yaffe kubanga babadde mwana abantu batano. Kakati weebuuza bana babaddeyo mu ntabwe yaffe babadde bakola mirimu ki wagenze kuocupainga zone ki kukolera wochi kubanga buli mu Algeria yabadde afuna omu Algeria. Chukanga bo bali batano bokka. Eyo ne nyingo etambulira ku playing structure. Bo babera batano ne bitwandi badde omukaaga, twandi badde tubasinga ko omuntu. Naye twabadde tusukka mukaaga nga tu defending abatano, nino kuba defending, tetwaba defendinze. Abudu wasike musanyufu nnyo olwa Ronald Sekiganda nabo bosi bya Ruhanga okulemesa Ismail Benassa ne Hussein Awa ne Nabiru Bentaleb. Neka kati wasike kati baba lemeseza akochi kubanga abasajja bana abasatu actually oyongerako ne Bunedi ya Baghdad ndoza bebo beba abadde mu gole eyo eyo kubiri no beba abadde mu gole ya sose equalizer nga ne movement yabwe yokka yokka creating a diversion chokanga mu passing yabwe baba ditu ba passing mu ngeri ya kutulaga wabula mu ngeri ya kutulaga ya kujayo embera ntino bo ba level nene abasambi abatuse kweyo level baba ti bakyasamba mpira gwa kweraga wabula bajayo echo chenyini nyini technical ni tactical interpretation of match wetu se eba yetaga chi. Benassa mu AC Milan kati alimu emipiira 12.5 bwoteka koneji yazanyira mu timu ya Empoli. Nabiru Bentaleb alimu emipiira 214 mwemuli Ogwalil, mwemuli Newcastle, mwemuli Shauka Ofo, mwemuli ne Spurs. Usem Awa mipiira 217 ngajizanyira Roma, Olympic Lyon na kakati bano be basajja ababadde bateekateeka okuyiga okulula structure yaffe to their benefit. Kati nga kizibu okusonga ku munna Uganda omu nti nno ye yasobezza okujjako oyo akuliyetinga spark nga bw'oyinza okugamba nti nno muyikolayiza gondi Semakula ye yasudde nti oba kale no mugolo number 2 Semakula yasudde ku kona nti oba kale mugundi mu equalizer nti gundi bamusalide barrier Halidi abo abakuriatinga spark naye ngambe eno kutwaliza awamu singo ddamu notunulira movement ya basajja abo ne their passing ne their faking ne
bo baba de tebakuba individual baba de bakuba playing structure ya fe era abawalabu bwe batiwa de bakuba mu Uganda ebanga lyonna kachibira ku club level kachibira ku national level walo no mwami omu Silver Cheyune akola mu development bank yabadde ayagala comment yange kuri free. Of course nze ku kintu kya mato najirabyenga penalty naye mbadde njagala nnyo kuteeka sira ku bintu byetu yina ko buyinza ebintu byetu yina ko buyinza kechi Algeria kiyatulaze deficits zetu yina generally so si ku match eno yokeda chikechenda naye generally in our football goals zino ze batu kubye ebiri zitubuze bibuzo ku ngeri je tugulumminga mu abasambi baffe sikuteka teka kubanga kyabulabe nnyo kubanti no tugulumminga cranes kirungi nnyo kugulumminga mpira generally ne tutunulira biche biri mu academies aba basomesa baina bukuguchi era somo kire twateka yo kubanga bino byo nabyo batukoze byabadde kwebyo nga the answers the question marks twebuze youth football tuina league yaba youth okuvira dala ku under 7 kubanga bino byo nabyo abadde mu match yemu omuntu yenaja kutunulira 2-1 atunulire penalty je batatu wadde abulweke kifananye kigazi naye bino byo nabyo abadde mu dakika 9 ngabyo batubuuza batende siki betu yina mu timu ento ye olububiru no lugatta abana abato ku timu enkuru lukwatiddwa lutya era abalukutebe batufu ebi byebibuuzo maki eyo byatulaze zabadde dakika 9 zokka yo fufa erina scouting team naba wandika statistics kubazanyi bano yetu atandika dio kuteka abavubuka bano ndi bebagendo kuzanya World Cup qualifier eno ebiyo nabyo nebibuzo byabadde mu match emu kati batuno atunulira sekiganda bo yalemeseza Benasa on one or two occasions nga team yaluzinze 2-1 ku goals ze batu kubyenga bamaze kutusansulula ne tuyika tujja kuba tujje yoko triumph eyo obuntu obutone nnyo buli temporary ne tuleke kifananye kinene echabichi omupira gwa febi gutubanja on a permanent basis jukire no timu jetwazanye basude izira musirimani ne basula Riyad Mahrez ne basula Sofyan Feguli ne basula abazanyi bogama nti wano mu Uganda bandi kubye pakalo bakota kota baba sude so nze game eno yampadde challenges nyingi na ye nze ndi muntu wa bulijjo kandowoze nti ate abakugu ate bo chaba wadde chukuiga going forward. Okuja kunga tugamba. Nti squad yeno jetuina. Tujitekera tekera pamoja 2027. That is understandable. Juki rano. Ngatituna baku damuku zanya World Cup qualifiers. March day 5 mu March mwako guja. Tuina AFCON 2025 qualifier. 2025. Zinozita andika. Mugunu mwaka. Mumwezo oguo muenda. Wakati wa 2 ne 10 tujja kupata zanyo March 2 wakati wa 7 ne 15 October tujja kuzanyo March 2 March day 3 ne March day 4 wakati wa 10 na 11 paka 19 November tujja kupata zanyo March day 5 ne March day 6 wa AFCON qualifier 2025